Okay, oli ku Ugandan lifestyle. Mujebale ko je mukwasaganya. Amanya nze Waswa Emmanuel. Mujebale ko je mukola mbalamu siza ko ne matumira ko. BYANSI RELOADED abakutusibwa ko bana fa lifestyle media. 0 musambu 0 emu 9 mukaga 8 5 2. Ojja kuba oba receiving abulungi nyo. Video production. Nebirale byekusako ngawo. Nino mukyala aze abeko ebintu byansi totolera nga alina kuba gwenjagala avubuke alina ne kyasaba ayambibwe okusinziira ku kikuwo. Nja kusaba Wycliffe tutodisinga omukyala ono atubuulire amannya ge ebimukwatako n'ensonga ze tugenda okudiscussingako wano ez'amakulu ennyo. Nkwaniriza nnyo. Ojja kunyongeza ku dobozi. Okay. Obulamu bulungi? Bulungi. Je baliko gy'okola? Kale se. Okay, kakati amannya go gwani munange? Yenze Esther Nandegezahe. Esther Nandegezahe. Yeah. Kakati mukyala Esther Nandege. Oyina emyaka emeka? Nina emyaka 25. Myaka 25. Okola mulimu ki ennaku zino? Okay. Obeda always in Polambola. Yes. Okay. Zahia, wasomako? No, come on, Chakumika. Senior six. We never said the Jevani. Jevani. Baza de Bubani, I'm a young girl. Dad, when we come with Tapakala. Ocho? Ma'am? Mamuita Farida Ndolele. Farida Ndolele? Yes. Okay. Mukampala muno mwebali ba mu Uganda wana around? Bali mu Uganda but si mu Kampala. Within Kampala? Okay. Kakati, njagala kumanya waze wano okunkyalirako. Lwaki oza okunkyalirako? Olina buzibu ki? Obuzibu bwennina nti naina boyfriend wange. Ojja kunyongeza ku dobozi. Obuzibu bwennina nti naina boyfriend wange. Okay. Natubeerawo nga tweyagala bulungi. Ng'abalala bonna. Okay. Naye twamala ebbanga naye ne ntuuka ekiseera nga njagala omwana naye. Boyfriend oyo yani amannya ge? Ye Sula Kayanja. Sula Kayanja? Yes. Abeerawo? Abeera Kayunga. Nyongeza ku dobozi ensewulire bulungi gy'abeera. Abeera Kayunga. Abeera Kayunga. Okay. Sula Kayanja wamufuna ddi? Namufuna nga nkyasoma. Ng'okyasoma? Yes. Wali mu class ki? Yatandika okubeera mukwano gwange nga ndi mu senior 5 ne senior 6 kuba we twali tusomera nze nali mbeera Kayunga mu kyalo. Okay. Then ate nga amasomero amalungi gali mu Kayunga mutawa. So muzadi wange natupangisibiza nga tuli bana Afrika nali bana nga tuli ba Uganda. Okay. Kati ye nga ali kumpi ne wetupangisa awe yafuuka mukwano gwange. Owe Kayunga mutawa mu senior 5 ne 6. Yes. Ng'opangisa mama mu yabapangisiza we mali musomera. Yes. Nafuuka mukwano gwange. Nafuuka mukwano gwange yawe namulabira. Kayanja yakusenda senda ati okufuula girlfriend. Yali mukwano gwange nnyo. Nga nyamba muli kizibu ekiba kigudde nga basobola yatuuka ku ssanga oluusi basobola n'okuwungoba ku bintu ebitontono nga ebitabo za sente ze basaba entontono nga zimpeerayo ku ssomero. Yes, n'afuuka mukwano gwange. Yali akola mulimu ki by then? Yali avuga boda. Yali avuga boda, ababoda awo batuteeka abaana abatumazeeko bannange. Kikulu oba n'akasente akamangu kabanga busungu. Tebatute bakazi baffe ebitooke byebigwa. Kakati emyaka okufumana okwagalana okutuuka olwaleero kyakatwala myaka nga emeka? Kidde okuba zaali 2012. 12? 12. Mu 12. Kati ziweze 12. Tuli mu 20. Gy'emyaka 8? Emyaka 8, yes. Kitegeeza mwana lukoka na banga liyiseewo ko ddala. Liyiseewo. Oli okyali muto nnyo ng'okyasoma. Yes. Mukyali naye? Nedda. Temukyali mwenna? Lwaki mwayawukana? Tetwayawukana era tetwefumbirwa.
temwa ukana ya temwe fumbiro. Mm. Chitegeza chetu. Chitegeza nti yeri mkwano gwange nnyo nnyo nnyo. Na belanga like nga faba bilinga fetwe manyi nti tuli ba mkwano. Nga muri bagalana echo mkwano soko chijewo. Kale faba bilinga boyfriend wo. Yes. Okay. Faba bilinga fetu chimanyi nti tuli girlfriend na boyfriend ne wabula bazadde nga teba manyi. Na echa tukeshera abazadde bo mulenzi bo yantu alayo na bategera bate abange. Yali tagenda ngayo era bo bali tebakimanyi. Yakukwana na kutwala mu bazadde be. Yes. Nga mwe kwanya. Mm. Yakutwala kyasoma. Yeah. Nga kyasoma. Naba nyonyola atya. Nti ndesoma nawe somero. Yes, era we yabagamba. Naye nze nabanyonyola natukayo because nayogera nabo ne mama we ne mbagamba kujja konga aliwede okugumenkiriza paka we mara okusoma. Kujja kuba fainana naye nagamba. Era nange nkulesa just kulaga eninga ndiwede okugumenkiriza paka una mara okusoma. Oh, era we kyali. Kati yalida kugumikiza paka ono mara okusoma ngati yega tako nawe uba. No, ngati tubelanga ko naye. Ukakasa. Ekituufu. Kayanja ngali mugumikiriza. Nanti yebya kirawo nga njasoma nzaya gana because nze nali nkyasoma nga nkimanyi singa obeera n'omuntu ng'okyasoma manyi ebivaamu kuba nali mukulu. Otyo. Ekisookedda ng'ovuddeko eky'olubuto oyinza n'okugwa. Leka okutandika okukola obubi. Ebyo webityo so nali mbitya. O wali obitya n'osawa n'omugumiikiriza. Kakati wasobola okumalako okusoma? Namalako jesi nali samalako nti bandikira. Namalako jesi senior 6 muzadde wange sente ne zibula. Sente bwe zibula watandikira wo obulamu? Sente bwe zibula yenga mantula waka ninde sente bwe zirabika nfune kosi yonna na jenkola. Na yenga wo manyi natuda nendwawo sente ne zimumbula kuba jukira tuli abana munana tuli bangi. Wachali abalala abasoma abato. So yatuka isere sente ne zimumbula. So sente bwe zambula nenva ye waka. Era sambulia na mbulia nti mbude waka. So, usante weza abula. Muzali ya gamba kumikiriza amu. Yes. Ukati ya hano ngamu nukulotia, nyongira kudobozi. Nzi nengwa ye waka, nengenda ewa boyfriend wange. Yes. Nembela yu. Mm. Nabela yu kumpie miezi nga... No, mwezi kwa wela mwezi nga gumu. Mwezi nga gumu. Yes. Buwanofi wako geno wa boyfriend wo, mama wa mga ambote wa kazadevo, nchi ula gawa? Na baga mangenda kola, ilana wakubilanga simu nga mayende kumulima. Wabaga mati ugenze kola? Yes. Kumbo ugenze wa boyfriend, wasura kayanja? Yes. Ilana vela yo, nga uba mayende kumulima. Deni chatu ukeisira nga uba mayende chenduteche kweka, kati fetuwe la kayunga, anyway nela, fetuwe la tuwe la dada, ni boyfriend wa mbaita wabu koloto, na ye uwesude wa kakabanga. Bavu gila wesa wanga, wisdo kaka ngo tambula na just inga 7 minutes siwa wangu eh tachika 3 ocho siwa wangu no okutukira dala ewafe bavugira basa wanga bili yo walako okuve Kampala okuve wali okuve Kayunga okay wabo walao okay then when nabira oko mwezi ngago mugoma nyame tuta byekweka abantu ebigamba na imoto ukako mama o ne bitu yeah ne bitu ke wakanti mulozo odi ali kumudima odi ali bika yafumbira tumulaba wali we wati niwe wati then kati echatu yamba mukwano gwa Kayanja yali ate mukwano gwa mzee wange so uyo na kumaona jana gamba ni boyfriend wangu namugamba umwala goina tata we nayo gede ko na ya gamba saba kwa tako mukwano gwa Kayanja yes. Yali mukwano gwa kitao niyaje nababirako yes natubirako kati ya chikola netuye we chokola mangu ne mugama nkubuye chetu batukola wanu kusawena kuba kitufu sagala bakusebe okay omuni mugungena na gwo kusawena gwo batuyia netuye omuni mugwama ngana wo manyere mini mujama ngu mini muchi ejisokero wako ejisokero wako ya waiya muri muchao twafu no mtu agalo mukumile waka twa kubasi ya kusawena nganino chenali chetwa tino kola kwa hukana kuba jukira nabaga mandi kumulimu era bategere bani mafutegera nti mbade kwa boyfriend wange tusigale nti kumulimu era waita wena kunga bili na tufuna kuba jemi mduka ya mengi na tufuna omuntu era ningenda era wena tuka kumulimu nemba kubida nemba gama ya nemba gama ngana ulide kunga mgama mbo sima inze ndiwa boyfriend sima ibichi mza ina ata wakaji na gambo webatu gambie otulimba ni mambo wali kumulimu nemba gama nze ndi kumulimu omanga mwaga lochika kasa mkwate boss wangu mwogere na ila nemba mwane mwogere na ye ila wana wachika kasa nti ndi kumulimu okay. Dena wena gendra kumulimu kati wena gendra kukwa kumulimu nga nkola na ye nasema nga boss wangu nga mga manti nga waka nga mvayo ni kumawa boyfriend wangu ni mula bako iii wabira nga kumulimu yes. Na ye Kayanja te wamuta
Asamta era no ne wa boss wange sayangira bazadde bange ne njire kayanja nalo kuba genaveda basajja ngaba ina amanyi uduka nokira bira bazadde masoka boss no sabera bira ne chentegeza namubulira nti mvuli do boyfriend wange sibide bazadde yes yeli achimanyi nembaza denga ngenda yunesho rumwe kiba kya mangu ngabya mangu ampa denga lunakulumu ngankoma awo ne nkoma awo wavanga ku mulimu nogenda boyfriend ngamulaba ko ne nkoma ku mulimu. Then let you go to bed and age to put it into natural case and the girl manner. Oh, Wavanga Kumulimu? No gun of any boyfriend. Yes. Of course, a chibi out, Craig Gatan Navidal. Yes. No to come with Yagaloman. Gandagaloman and Ingasimofunas Manias and Gomulimo Koye. Guadiokorako? No, not in Jagansuman. You were two car? No young of Rambo Bagaloman. Eh, Nanjagaloman. Or the Oxman and before Deco. Nanti mzee senta za zabla. Nga okiriza nti zibuze. Eh nga nzikiriza nti zibuze. Osaje ozaloma. Lati okuzala since nalina masimia 6. Tekugana kweyongerayo. Okay. Mm. So mutsele chana ninja galoma. Kali ko kuyo yomwana. Yes. Mm. Netubana ne bigana. Twageza ko twatambula ko naye. Soko line mukatoni. Mm. Bongama ti mwana nyo mwana ni bigana, chekyo kugana. Okugana chentegeza twatuka chisera ne yenga yagala nange nganja gala ninga tetumufuna simanyi lwaki. Yeah, kwa gamba abiyata kisofuno mwana mwabikola. Yes. Nengo mwana talabika ko. Yes, ejo esi. Oba kayanja ali munafumuko. Simanyi nange, nenga fatambula ko naye, ngawo manyi ngatuli abo babiri. Ngamutambula mulagawo. Je batulagirira basobola kutuyamba. Mwagenda ko ngawona wambulira ako. Twagenda ko wa mulundi gumutwagenda ko omusajja batugambo yo musajja. Asobola kubulira ekizibu kisimanyi ayogera kati simanyi oba yali akozesa ninga wotuka oya ayogera era twatuka wotwali kye twamugamba twatuka butusi natusirika natugamba sense of bala banda be ekibala esola n'omuli babiri ne mwetaga okubeera abasatu mwetaga owokusatu owokusatu akyabuze natugamba naye ekizibu kiri wuwo yagamanzi yagamba ekizibu kiri wuwo mbu simanyi zenina Eri ni njia yote yako sato Esther, na ina senga wangu ngamu ita Esther, yapoanga tazali. So nangamba, una senga ugobai ita Esther guasikida. Olopo yafanga tazali na ugenda beda, ugenda tu genda kwangu zali tochi ya gamba. Ocho. So katika zetu chetu na chingu ba waleta tu avayonga, ngakanya ya kaba no kaba. Nangamba kati watu wamusikida, nemgamba tika kinzeni. Nzina byagala. Okay. Nzina ngesima yanonde chitu kiti ntia nona ngachali muto. Nti nzina ndi musikira naze namusikira. Ocho. Kati nzina nange nakoze sanga like ngo mfuna omuntu we bali jukida. Nzi onokanje ali eno kayunga nzi Kampala kumu. So ngo mfuna omuntu we bali ngo manyinga ngenda study tetukoze sa protocol. Awe so for them katono tubigene mpola. Oli kumulimu omwana atalabikako. Yes. Bagambe sengawo Mbiyari tazala lukuma nangi na msikila sigenda zala. Mwenzo kutazala. Yes. Kayanja amalo kumanyani togenda zala ya asala hochi. Ye ya limedako, nagamanza sija kuta. Ubabu togenda kuzala, ugenda kuzala. Tuwa limedako netuwa. Nzi nagambi dao na umusajja muyaye, jasi tuja kufuna umusabu mdala tugende. Mwasigala muno nyumane kayanja. Yes. Utio? Kati uru, uyaga lo mwana? Uwenjaga lo mwana, echitufu sako mao, kati nga uomanyiti. Nga, daiku uofuna mkwano, guna kugama nitova tugende. Ndeke ngoko za protective nyanze sizi ko zese songa lwachi ninje galu mwana ningamba kandabe che ngamba chi tu watu sagala kuguka waluwo obuka we sagala obuke omwana watandiko kumunonyeza nake bali yes we bakana basaje bameka ngasika yanya omuyeka we bakana yemu sera chi ebyo nyinyi ngatuno nyo mwana yes omuyeka era nani nayo mulondi gumwe nani funya olubuto omusajjo yanya manyage Msaji amuita saka. Wewe kana kanya mfunde zuwera. Yes. Notafuna lubuto. Sina mfunde zuwera milioni kumpi miezi na miezi. Yes, jonaji wali naye tuwafuna lubuto. Mm. No sala wo yendeko. Yes. Bo wayenda nofuna luchi. Lubuto. Mm. Ewa mwami saka. Eh. Saka abirawa. Ya bela mno Kampala. I'm not sure wo wabele because nalina yo mulondi gumu era sidanga mukunyumya naye. Lwachi wali naye mulondi gumu. Era chitwada mukunyumya naye. Tiyali mkwanu gwange. Just mwisanga mutya. Just waboda na ingo manya waboda. Yansanga na ntwala ko nasabe namba ya simu ne tulwa just ngatwa gili ya kusimu. Olama runa kulu muna gamba tugende twa meeting kwa na wano nzi na jinsingo kwa gala ne tugenda. Olomo nundi gwali gumu. Ne mfuna ruto deni zo nafuna ruto kusinzira nti nali njagala boyfriend wangu ori kayanja. Ila nga njagala okubera naye. Sokoli ndeko.
ongambye yali wa boda yakutwalako butwazi bwakutwalako ne mwekwanirawo yakwagalira banga ki ebanga lyayitawo nga nina namba ya simu aloka kusabe ebanga lyayitawo nga nina namba ya simu nga tuogera nenga tetuwelaba miezi jawelako jawela kati osalawo kumusisinkana wa musisinkana wa appointment ya muyasoko marofu ya otobe muno mukampala yes wa musame chiro chimu ba misana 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 niwe bakano musajja boda ha yes nze nali nkola so ekiro kya kya kisoboka bwe bakana ye wafunira olubuto omalo dofuna gomalo kumana ne funira olubuto sata gilamu ndu funira ikana nice funa nkola olubuto Newe nalaba we nategera ngu mwezo kusoka ndaba ndabi kandirubuto ndaba saini sisi tegera ninge na mtu wali niko kwa mingi antindirubuto then we natega antindirubuto yongera kudoboze we natega antindirubuto ula saka ya ulo kupa nari njagala ono boyfriend wange langa ndabi ya tuise echitu kuchili ntinze gu nari njagala vile tata omwana walio ya galaka ya anja vile tata omwana yes niyo utu olufunye ngo yenze yuko na olufuna musaka yes kati omolo chizu ya olufuna saka sikuwa kayanja usalawo chingo mukazi anti chenakola nenjije ne ningambono kayanja jukile nalinji jangayo nkugame na sabango wa boss wange nenji jangayo wasigalo chagende wa kayanja yes ngenda yo era we nategera anti ndi lubuto era ne sabo wa boss wange tani ngenda yo nembera naye deni we nakoma ko mulim ne mukubira ne mugamba lu nabade nafanya lubuto bo afuna obuto waita wa mwezi ngo chitegere nti obina wasalo no genda wa kayanja we gate naye we gate naye Nenzira ku mulimi waita wixinga bidi. No mugambo otya? Ne mugamba ndi lubuto. Sete gera bulungi bichi. Na asanyuka nya na peza sete nanga magenda bakebere wedo. Amanya kebeza uwe. Ora denze nga chito funga nekebeza dane muli bangenze ne ne malamu ka kasero mutu ka inzo kutwala ngageze mtu ali. Okay. Ne mugamba chito funga ndi lubuto. Wa mugamba chito funga ndi lubuto. Yes, na asanyuka nya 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 ro kuva kodo. Nembera nze chito kuchiri nti omwana nali mu mwerede da kubanze nali sibimanyi nani manyi chisoboka. Okuwa omuntu omwana nga si uwe. Gwe wali omanyise omwana okera bufezi ku machano omugaba. Nani manchi soboka because nze mama. Gwe mama gwagaba. Kati bwasalawo n'ogamba otoka olusibe kayanja. Lwaki olusibe kayanja? Salu musiba just na muwa omwana. Ate olwo oba watu bamusiba oba wa muwa omwana oba wali musiba. Mba salu musiba wali wa kusiba omuntu nenga okimanyi nze mutima saki. Tekya nimu nti nja kutuuka ekiseera mu mujjako waliwo ekyo ekintu wekityo. Ei, wali omanyi omwana magabu nga bagaba ebijanjaalo. Ne danze mama osobola okusala uno omwana abeerayo ani agambye baiba mama bikabali abalemereddwa okugaba abaana ne batadda kati osalawo we kayanja omwana era ne mumu olubuto n'olumusiba ani kubonne eyalabidde olubuto olwo kayanja because nze nkugambye ono just nali nayo nakulumu era sadda mwadi n'omugamba nti obandi olubuto olwo just ono gwe nawo ye yakulanga tata w'omwana buli kimu byonna nga yabikola yes kati Tewotora ko kubudde ngo mukazi. Kufuna gwebuza ako kuchosuka kusala woko. Noga mudufu kino kisala wanga bolute ewachamu naye bizo kudirira. To sama nedda sachirowoza ko ensonga lwaji. Ekitufu kiri nti nali njagala yababira tata w'omwana. So wali wo kusiba omuntu omwana nti omusibi obulo kubula bya mugaga oyagala bya mugaga oyagala yoki. Bati nze nali njagala yababira tata w'omwana era mbere naye nga tuyina omwana. Kubombi sakane kayanja ani ali asinga sente. Nze saka simanyi bimukwatako ngame twali nayo mulondi kumate simukwano gwange simanyi ye simanyi nenge ekitufu kiri nti kayanja yete yayina sente bate nze nali mwagala kakati olubuto olutambula oluzaala bwe lwaweza emyezi ng'etaano nga ndi ku mulimu nensaba boss wange ne ngende waka ne mugamba kangende nzaale nengende nembeera ne boyfriend wange mpaka kuzaala mu myezi etaano wasaba ogende wa boyfriend yes wa kayanja n'otuula ozaale Era nembera paka nenzala. Buwazala olubuto. Nenzala netubere naye paka nga era nga kugamente yaina sente. Omwana nawe ze miezi nga musanvu. So yaweze miezi nga musanvu. Nasigala nga njugane boss wange nga tuba mkwana. Nga ngamba koma wewe tuba kisoboka. Okay. So ne mugamba okusinzira nti tuyina sente n'omwana tasobola mulabirira. Okay. Nzikiriza nzire yo. Nkole no wabanga nzikiriza okola n'omwana aba tuyambye kuba ba boss. Tebasangi kolya sobola kukiriza okola n'omwana. Era nenzira iwa boss wange nembira nga nkola n'omwana. Wadde wa boss wo? Ya omwana wa myezi musanvu yes. Kati nga nange. Kati mbuza. Kayanja alina omwana atali wuwe.
kakati exactly njagala ombuulire kiki kyoyagala nkuyambe era ekikulese wano kyenjagala onyambe nyongera ku ddoboozi kyenjagala onyambe njagala tumekinge kanja ategeere nti omwana teyali wuwe era yaffa ekyo kiddemu ng'ensiwulira tebagamba ze nabyogedde njagala kanja ategeere nti omwana gwe teyali wuwe era yaffa kuba ye takimanyi nti yaffa for now amanyi nti tandabako naye amanyi nti omwana we mulina sooka olindemu omwana gwe wazaala gwe wasiba kayanja gwe wazaala musaka yaffa yes yaffa ddi singa badde teyaffa saalizo wano kuba yalisigadde wuwe yaffa ddi yaffa ogumwaka oguwedde December nga 16 omwaka oguwedde December 16 2019 omwana oyo yaffa ki oli taata wamuzaalira ddala ewaabwe kusaidi yaabwe balina sikoseri yalina sikoseri lindako katono tugende mpola mbuuza yaffa ki omwana omwana yaffa sikoseri that's why nkugambye kusaidi ya taata balina sikoseri kuba ffe waffe taliyo ewa saka owa boode yakukwana olunaku olumu yes gwayendako omwana gwe wamuzaalamu balina sikoseri balina sikoseri yes otyo sikoseri omwana yalwala nnyo era nono taata we ono kayanja yali akimanyi nti omwana alina sikoseri naye nga yebuuza sikoseri yavaawa naye nga nange mugamu nange simanyi kuba ne waffe taliyo neyogera ku ddoboozi kati mbuuza katono nnyo saka tewamukubirako ku ssimu kumutegeeza nti olina olubuto lwe oba ozadde omwana ekyo kyokka kyenamutegeereza ku ssimu naye tetaddamukwemitima because nategeezako muzadde wange nabimuyitiramu ne mugamba mazima ne mugamba togeza kunkyankalanya zo njagala omwana abeere w'oli wayogerako ne maama wo wali taata wo bonna nababuulira mazima nga gwe nkubuulidde nti omwana si wuwe si wakayanja yes naye njagala omwana abeere wuwe ne baŋŋamba nenemerako ne baŋŋamba tekisoboka nenemerako then ne baŋŋamba woba nga olemeddeko kikole w'oti taata w'omwana mwennyini nnyini mubuulire saka yes nti yakuwa olubuto akitegeere nti alina omwana obe eri gy'omugabye oba gwe oyagala oti yababeera taata w'omwana muleke abeere taata w'omwana oba gwe omugabidde naye wabula taata w'omwana omutuufu muzeeyi wange naŋŋamba alina byamala bingi oli byatasobola kumala omwana ayinza okulwala nga yeetaga taata omutuufu oli aba akusobola okukuyamba abazadde bakugaidinga ekituufu nti omwana muwewe wasaka taata w'omutuufu yes gwe n'owalira nze nali njagala boyfriend wange mbeere naye era nga tulina omwana kitegeeza abazadde wano si banenya oba bye bakukola nze nali njagala mbeere naye nga tulina omwana kubajjukira singa nali naye ekisookera ddala nali manyi nze alina kize ekyokubiri nali njagala temusobola kubeera babiri myaka na myaka nga temulina mwana ekitekisobo kiri yes so nali njagala tubeere naye nga tulina omwana kati ntegeddewo ku okizuula nti omwana alina sickle cells mujjanjaba omwana ne kayanja oganye okwogera amazima nti sickle cell wamujja mbwenzi oba amujja ku musajja mulala si bwenzi ensonga lwaki saafumbirwa obutebuba bwenzi omwenzi yemuntu afumbiddwa no newobeera mukyala wange nga nkimanyi omaze nange emyezi ku 6 oba 10 noyebaka n'omusajja omulala oba oyenze kitiza gaana si kyekyo no oba omwenzi yemuntu afumbiddwa nze nali wadde mba okufuna omuntu omulala yenna omuntu okumuzaalamu omwana oba tomuwasizza kale awo tovuddewo ekyongero kiwakanya kakati omwana mwamujjanjaba saka n'omugamba nti omwana mulwadde yes wabimugamba byonna ebyo nti omwana asikoseera yes saka nagamba ki ye yaŋŋamba ewaabwe wali asikoseera yakkiriza yafaayo okulabira omwana we no tiyamulabira yakuwadde n'olunaku n'olumu saka yalabye ku mwana oyo wadde n'olunaku n'olumu tiyamulabirira okuva lwa muzaala lwaki saka yagaana okulabira omwana oyo ensonga lwaki yagaana okulabirira omwana nze oba ŋŋambe ntya saamulemerako because nali simwagaabire taata w'omwana naawe obutalemerako saamulemera kira simusabanga ku sente simusabanga ku wadde taata w'omwana omutuufu gwagaana omunyega ekigambo nekimu nze nali saagalabire taata w'omwana eri addala so saamulemerako n'abeerawo ng'akimanya olina omwana we naye nga temufaayo mwenna nga naye tafaayo okuba tampanga teyali mpadde sente nenzigaana kuba yali waboda nga maine w'embeera nga maine boosi wange wadde okujjawo okulabako anyway yajjakuoko n'ankubira simu n'amulabako nga nkomyewo ng'omwana olwo alina emyezi 7 yankubira nti tunawe twesinkana n'amulabako era n'amutuuma n'amanya yamutuumira awo mu kkubo yamutuuma amanya ki yamutuuma yaŋŋamba mbube waabwe okusinziira nti nze siri mukyala wa mu maka jasi omwana ali wabbali baba alina mutuuma amanya ga taata we
Namutuma linnya ki? Namutuma amannya ga jjajjaawe. Agajjajjaawe? Yes. Manya kyabo? Kizito Asuman. Kizito Asuman? Yes. Ye mwana Saka erinnya lye yamutuuma. Eri waka yanja mwamutuuma linnya ki? Bali mamuyita Nyanzi Sudaisi. Nyanzi Sudaisi. Bo bali ba Mbogo. Yes. Yes. Oli ate yali wa Mamba. Kakati? Omwana? Nalwala. No ngamba yaffa. Mubiri kumi n'ebiri. Yes. Sio ngambi. Si mu kumi n'ebiri, kumi na mwenda. Biri kumi na mwenda, bwe kumi n'ebiri, December. Yes. Omwana bwafa. Wasoka kubikira ani? Nebuuza ku ssaawa eyo. Niwankubadde omwana yaffa ndinzeka mu ddwaliro. Naye nafuna amaanyi agabuuza. Agakola ki? Agabuuza kuba jjukira yalwala nga ndi wa boss wange. Boss wange nanga amuduse mu ddwaliro, namuduse mu ddwaliro. Buno bu kliniki. Namukubira ni wanga omwana talina musaayi simanyi oba omutuusa. Nenkwata boda, nemudusa naggulu. Naggulu namutuusawo nga saamu katono. Ni mangamba tetugenda musobola. Mungereye mulago muyitawo bwisi. Okay. Owa boda nemugamba tandika ne tuyitawo bwisi. Naye mulago saamutuusa. Yafiira mukuba naye okusinza nti nali sifisa nkosa tugenda nti afudde. Nemutuuse mulago. Ni mangamba omwana gw'olina afudde. Otunula otya nga afudde mukadde ako? Naguma kuba nali sirina kyakikolera. Naguma nga ku ssaawa eyo ekyokufa tekyankuba, ekintu ekyankuba wala ngenda kola ntya era ani agenda omuziika. So nenkubira muzeeyi ku ssaawa eyo ne mugamba omwana afudde naye. Twala mpola wakubira ani awo? Muzeeyi wange. Taata wo? Otyo? Ne mugamba nkole ntya. Nangamba sooka okubira taata we omutuufu. Bwana banga akutte essimu yena nga akkiriza okuziika omwana oyo muziike ewa taata we omutuufu biri tunabisolovinga kuba omwana gy'alina okuziikibwa. Taata we yagamba nti omwana muziike ewatuufu yes. Gy'alina okuzaalibwa yeah. Ewa Saka. Era nemukubira we namukubira naye ti yali mubi n'akwata simu nakkiriza nagamba omwana mumanyi nti wange so ngenda kuba omwana yafa ssaawa nnya nagamba katukole ku byenziika nagamba kuba ffe tuli basiraamu wafu. Omwana talina kusulawo era yeah. Bamuziika kwa olwo lunaku. Saka yakkiriza okuziika omwana? Yes. Watajjanjabako? Ye, yakkiriza te yayanguwa na mangu simanyi lwaki. Era bamuziika kwa olwo lunaku lwennyini. Kati muziika omwana kayanja omubuulira nti omwana we yafudde? No, that's why I'm here. He doesn't know. Tamanyi. Wembalabalamu okuva December 2019 tuyingidde omwaka leero mwenda. Ebula ennaku nga nnya. Tukono omwaka kuva omwana lwe yafa. Kayanja wamugambako nti omwana we yafa. No. That's why nkugambye njagala bategere nti omwana yafa. Omwana we yafa waatine kumuziika. Olwatuuka ewaka. Because bazadde bange tebasobola kujja kuziika. Nga bwe nkugambye nti wabeera Kayunga ate mu kyalo. Ffe nga tubeera Kampala ne boss wange n'omwana gye nali. Otyo. Omwana we yafa bamuziikirako olwo olunaku. So bazadde bange tebasobola kujja. Omuntu ayaliko nga nti muzadde wange amperekedde boss wange. Yangendirako n'abantu b'omusajja wetwe twaziika omwana. So okusawa eyo olwatuuka ewaka nengula layini endala eno nenjijjamu. So okuvaku olwo olunaku omwana yafa paka kati sibawulizanga. Baani? Eno saidi ya Kayanja. Okukoola omwana lwafa wakyusa layini y'essimu? Yes. Kayanja n'onamukola ki? Saddamu kumuwuliza. Ukakasa? Ekituufu paka kati simanyi naye tampuliza. Towulizanga ku Kayanja Sulaiman. Sisobola kati wankubira nambuza omwana ali wamugambe ntya. Simuwulizanga. Simanyi ali atya, simanyi balowooza ki. Simuwulizanga. Kayanja takyalankowa muwaka? Era tamanyi eyo. Tamanyi makagamu? Tamanyi eyo. Nga wenkugambye nti bo Saidi ya Kayanja bo baali bamanyi naye ate ewaffe nga tebamumanyi wekiri wekiri. Ne muzeeyi wange yali amumanyiiko kuba nga wenkugambye nti twali twepangisa kumpi na kumpi nti muzeeyi yajjanga nga atuleetedde ebintu aza okutulabako amulaba. Muzeeyi amanyi Kayanja bulungi? Yes, amumanyi. Era ne Kayanja amumanyi wabula tebeesemberangako bemanyi nga wona amanyi. Tebenyumyako wantu wona? Aha, ya. Kati muzeeyi yalowooza ki ku nsonga zino? Ensonga ezo? Ensonga zino? Oba gw'ozina mu mutima weka? Nedda, nanti kiri weekiti. Omwana olwafa mweyo December nefuna omulimu Nairobi. Nofuna omulimu Nairobi? Ya, nengenda. Naye nga singa nagenda mangu, singa sagenda mangu yali ngambye. Oba tufune omuntu gwe tugenda naye tugende ewaabwe. Tubagambe. Taata wo yakugamba
mufune we kiba kisoboka mufune omuntu omuntu gwe tugenda naye tugende wabwe tubagambe mugende mahaga bakayanja mukolesi yes tubagambe ngaye naye kwali ngaye tata kwali nene ofuna mulimu ogende wa iye nengena na Nairobi nesi funa kale bodde baba ali bandise mangu kire o Nairobi mazeyo banga chi nakadda mugunu omwezi gwenyene omwaka mulambo okuma covid eno mazoli nambo na Nairobi yes yatukwati day kati oze wano kutusa bubaka kayanja kumugamba ki nzizano kutusa bubaka kayanja nti omwana teyali uwe ila yaffa kayanja Sulaimani owe yesula kayanja kayanja sula yes. Owe kayunga yali boyfriend wo yes nga manyiti tata wa nga manyiti tata wo omwana omwana teyali uwe tata omwana ki yogere linya liye kuba kayanja yali amtuma nyanzi nyanzi sudais Sulaimani kayanja sura abadde boyfriend obe yali boyfriend wo mukyalono Esther nandege sibo kiri yes nga yakuzalamu omwana goloza nti yali wo nga si wo nyanzi sudaisi omukyala ngama nti omwana yaffa 2019 December ngenda kuzomezi 16 njogedde bichanga Era omwana yaffa bulwadde bwa siko seero okusinziira ku byannyonnyodde mu ddoboozi lye enziramu katono agamba nti omwana yali mwana wa Saka Saka ani eryokubiri eryonze byemmanyi omanyiko lya Saka lyokka yes nga si byayongere n'akatono Mchali n'omukyala na ndege. Na ndege. Mbadde nkusaba. Wandi agadde okusisinkana wo ku mwami kayanja. Nandi agadde omusisinkana nenga olwedde amaze okutegeera nti omwana yaffa. Mbutuufu mpulira ekigambo kyogera tekiggumira. Nandi agadde omusisinkana nga amaze olwedde nga amaze okutegeera nti omwana yaffa. That's why nzize gye muli musobola okunyamba. Ategeera nti omwana yaffa nga simuli kumpi. Oyagala mwami kayanja ategere nti omwana yaffa era wandyagadde omusisinkagana nandyagadde omusisinkana okumwetondera ninga amaze okukitegeera nti omwana yaffa wow ategere nti omwana yaffa yes ndi nyamu sobola omusisinkana omwetondera ne mama we kuba mama we yasingira ddala okufa ku mwana mama we yani mama we amanya kusawa eno gangenzeko ninga nalinga manya nyazalawo Nsaba obetonde ngensi yonna eraba obagambe n'obwaka bujja butukako obulugira manyi obulaba kati bagambe mu ddoboozi lyo gwe kanyini nyini sula kayanja ne mami wange ntuusa okwetonda gye muli nti omwana gumwali mutwala ngo wammwe era gumwali mulabirira nti teyali wammwe era omwana yaffa Nsaba kunsa. Mbabuulire n'omwana ddi lwe yaffa? Omwana yaffa December nga 16 omwaka oguwedde. Yaffa bulwadde ki? Yaffa obulwadde bwa sickle cell. Mbabuulire ensonga lwaki tewabagamba mu kaseera ako? Ensonga lwaki sabagamba mu kaseera ako ng'omwana afudde? Omwana teyali wammwe. Nga nnina okumuziika wa taata omutuufu. Ayali amuzaalira ddala. Oba wenne ensonga lwaki wasooka n'omubasiba? Mujja kunsonyiwa kubeera nti mu kusooka nasooka nembawo y'omwana. Nze nali mubawadde ebyaddala. Nali mubawadde ebyaddala era nga njagala tubeere wamu ne taata we. Taata we nnyabwe ogyogera. Ne kayanja. Nga tulina omwana waffe. Wabeere kubeerawo, waleme kubeerawo kintu kyonna kitusumbuwe. Naye we yaffa Baze mbakadde bange bangamba omwana baba ino muzaala ewa taata omutuufu. So nange nagoberera ekyabwe ne nkubira taata we omutuufu kuba nali namugambako nti yampa olubuto lwe nali naye era ayakkiriza ne tuziika omwana. Era omwana twamuziika omwana wammwe yaffa ng'omwali mutwala ngu wammwe yaffa era teyali wammwe nsaba kunsonyiwa.
Oyinza okubadiramu ku nsonga lwaki wafuna omusajja omala okufuna olubuto? Ensonga lwaki nafuna olubuto ebbali. Nagezaako nga wesobola nsuubira kanji ojjukira nti twagezaako nawe emirundi mingi okunoonya omwana. Era ne tutambula twatuuka wantu wangi ne tugenda w'omusajja yatulimba eyatulyako ssente ng'olubuto lubuze. So nze nali mmanyi ekituufu kiri nti mwenna ne maama wange azaala kayanja gwe ntegeeza ekizibu mwakiteekangaku nze nga mumandi omwana nga mugamba nze atazaala. So nange ekyo kyampaliriza ogenda ebbali ndaba nze sizaala oba naye ekyembi nagenda okulaba nga teise kitakiri ku nze ne nfunirayo olubuto kati okusinziira nti nze nali njagala kayanja mbeere naye era nga tulina omwana ne nsalawo olubuto mumuwe naye nali sirumusibye nti oba ki nali nsazawo olubuto ndumuwe tubeere ffenna n'omwana waffe. Sembyeyo ekigambo kyo sembyeyo obubaka obubaweereza obuva ku mutima gwo. Obubaka bwe mbaweereza obuva ku mutima gwange ntuusa okwetonda gye muli ekyo ekyaliwo okubeera nga mwalabirira omwana oyo ate nga simwabaali bamuzaala naye ekituufu kiri nti nze nali njagala omwana abeere waffe ne kayanja saatugenda nti bijja kujjawo ebityo. Mpozi ongambye nti singa nkeera ku makya wandyagadde okusinkana kayanja? Nandyagadde okusinkana kayanja ne maami we okubeetondera. Oyinza omuwa ensonga lwaki omwaka mulamba simyo tebaddeeko? Ensonga lwaki omwaka mulamba simu yange mubadde mugikuba nga teriiko nakyusa layini kuba nali siina ngeri yakubanyonyolamu. Zino ensonga tosobola kukeera ku makya n'ozinyonyola omuntu ku simu nti omwana nali siina wakubatandika nti omwana aliwa because yali ayogera nga bamumusaba boogereko naye yaffa nga wa myaka 4 yali ayogera nga bamumusaba niboogerako naye so bali tuusa ekiseera nibamusaba boogereko naye ngaate simulina that's why simu nagijjako ng'ekyo sirina we nkikola nga nina kozesa amagezi malala nnyo engeri gye naabeetondera oba sisinkana mbeetondera era mbategeeze kwekyo ekyaliwo. Okay, oyo ye mukyala Nandege Esther Zakia. Omukyala ono emboozi yaginyonyodde bulungi nnyo okugijjulirizaako namufunye yansinkaganye nangamba alina obubaka bwagala okutuusa eri famire ya Kayanja Sula abe Kayunga wali bbaawe nimuwere ebbanga limwabeerawo wamulabirira okuva mu ssomero okutuuka Kayanja Sula bangambye akyali mvuzi wa bodoloza. I'm not sure for now. By then wamwagalira wali ovuga boda yali asazewo akwagala okusinziira ku byagambo byewulidde nemunoonya omwana nemunoonya okuntukano okugendako ne musabo nemutalufuna laba bwagezaako ebbali ew'omusajja gwe yafuna era yaliwa boda yamutwalako gwe bayita Saka owamuno mu Kampala. Saka n'amufunisa olubuto emisana sinakiro wabula emisana ng'agezesa olubuto bwalufuna n'amuzaalamu obwana. Okusinziira byangudde okutunyonnyola yatya teyatya naye kiyakola olw'okuba nti omukwano gwaliwo nga yagala nnyo omwana abeere mwana wa Kayanja yasalawo omwana n'amusiba n'amuwa Kayanja ng'ate akimanyi nti olubuto sirwani sirwa Kayanja era Kayanja n'alabirira olubuto paka omwana lwe yazaalibwa gwe mwatuuma Nyanzi wabula ebyembi omwana yazaalibwa ayina siko cells. Siko cells ezo akasaya akava ku Saka era nga Saka naye ayina siko cells. Siko cells eyo Kayanja kitegeero olwaleero nti okusa kukyala bwagambye siko cells yava wa musajja oli eyalina nyiruto obutuufu. Mwana bwe yafa taata we yamuwa amagezi n'amugamba togeza n'oziika omwana etali kika kyabwe mu Bakayanja omwana balina kumuziika wa Basaka. Omukyala ngambye asaba Kayanja Sula abe Kayunga ne famire yo mu musonyiwe n'okubategeeza nti omwana ekituufu teyaliwa mwate omwana yafa 2019 December nga 16. Yawe nsaba otuuke bulungi gy'olaga tujja kukwata mu ngalo ola COVID katusabe ensonga yo mwami Kayanja n'agitegeera. Kale sebo neyanziza. Amina.